Tweyanziza chairman NRM. 10,000, 20,000, 30,000, 40, 5, 6, 7, 8, 8.5, 8, 4. Webale baby, Mukama akuwa omukisa. Laba abaana b'obuwala kye bankola. Abasajja mukama maaso ne waya zammwe. What's wrong with you? Chairman NRM, kyongoze tekikoleka. Webale funa mukyala wa mukisa. Hello, hi. Kuliko abasajja abayimba emirimu bano abasiraamu. Siraamu bayimba emirimu, akuyitako nga yina entalabuusi kolo atunda ali muyirimu ye teri kwogera. Naye ng'alaga nti atunda era ababugira nyewena nyinyawonyo. Kati mwe time aba tayogera, omubuuza agi entalabuusi za mmeka, sente azikolaga mu side nyani muni muni, ategeeza 2.5 nyanana muni. Kati omuddamu nomuga agi nina 500, agandiyera muyirimu neninyawanine. Ananga emirimu giri mu nsi gwongere mutujokeramu. Kati nofuna noyo agi okiwulira, naye waliwo omuntu ateyagalika omulimu. Kati bano abagenda okunoonya ebifukulu ebikadde kakati, naye abakazi be serious, noyagala omusajja atunda kufulu. Kati bweziddiba musula mutya? Funa agatunda enkoko, kasita ediba mugiryabo mu ddiiro. Omusasira bwoluma ekisambi bambi ate badde nnungi nga bwogaaya. Naye omuyayi wa kufulu yenna akombawo nga zimusudde n'oluwege n'aziwummuza wali. Mubeere serious. Yagala omusajja gwe omulimu gwakola bwe gugaana ogufunamu, okiwulira? Funa atema embizzi kasita edibango dda kakira oyomba bwokanuuna maama buba bugumu bwe buti nga gubwokawanywanya. Ye abakazi bakusobera, abeera n'omusajja omulimu gwakola nga tekati oyagala abajja keesi bwenaasala kiki kyogenda okukola? Ogenda kulya mufuuwo. Mubeere serious. Batulya tuvuga ebitundu byekyama, teri abiragira kusituka nga siya buloolo. Abagala nambatumire nga muna mulina ebigere ebinene, mwambala 45 buli omu, bantu babiri mwambala 90. Omubbi najja okubba engato nagamba amaka ga roboti. Tuli kintu kirumanga kusanga mukazi wa kigere kinene. Fe abasajja lukinya ebituleeta feeling, n'obwana bwenyini obw'omukyala bukuleeta feeling n'oyongera okuwoninga nga buyiseemu bwe buti. Naye waliwo omukazi akuleetera ekigere. Firimu z'abazungu zitwonoonye. Olaba abazungu nga beenuuna buli paati n'agiboyanya n'agiboyanya, nogamba, "Eh, nange nina okunuuna." Nagwamya ekigere, otuuka ewaka n'akijja yabanga kuba olwi tezijja mukamwa. Ekisajja kiringa omutwe gw'emmindi n'owulira obusungu. Ogenda olaba abazungu abo. Nze bwe nagenda e Bulaaya, tosobola kulya mwana w'e Bulaaya nga tamaze kuzibiramu. Ateekako akayimba ka Beyonce, nasooka jja mpola najjako akabulasi n'akakasuka kyebba ekiba kyabbeeyi. Abazungu tebambala bulenge beere nga lisongo nekuwoninga hello, okiwulira? Nakkirya akakundi kaba wali tannazaala flat, najjamu akasikati n'akakasuka akapale k'omunda kakutendaga muntu eringa eryeruzira oli wamu. Nakyuka nakkangamu akapale kalinga kakomando kayita eno kakwekula gulaba love etambula nga tewano waliwo katatu kuliko akawaya n'otusigo, nomanya nti omwana amanyi kyagendako. N'omununa okutu nga kyekyo, n'omununa akayindo, naye oba okumuswaswangula gwekabuusu wano gukoleraako ng'eyebulaaya negulyoka gugira mu bulabuzi erina amapeesa alinga mwesifu ali ati wagimalirayo nga weetamiddwa, nalyoka agikasuka nga alinamu omuleega. Kati agenda okukyuka omuleega munene, nalyoka akyuka nsumulula kubuuma, nalyoka ajjako omusikaati ng'ate alinamu akanu. Mugabannange, okugjamu akanu mulimu kapatula, otuuka ku mpale y'omunda nga yezinze eringa akooza ebintu ng'ate eyita eno alinga ayambadde elementi gasitiya buloolo. Abaana bange muli romantic yadde n'akamu. Love mwe musinze gyonoona. Kubuulira mwambale ku bintu ebiri serious. N'omunuuna mu kutu nga kulinga akalodde akafudde kutumununa kuba alala akanwa amaaso nanyiniko ebbeere liyiise oliyo olinga awudde eŋŋano n'owulira obusungu. Nalabye abakazi bacomplaininga ne bagamba simanya nga abasajja batusima bamaama b'abaana tukyafuna za kameeza, abaana batubbidde abasajja nga lwaki tetwaki tetugenda ewaka mutumalamu amaanyi. Student omukwana n'abeera gy'abeera n'omugamba, "Baby, what's up? Let us meet in the lodge." Ne mumeetinga, program ne mugikola kekakusooka, "Honey, I will go first." Kaana kato kasomero S4, okiwulira, S6 university, eh? N'okaweereza message ne kalyoka katuuke negekuba ekifaananyi nga kali mu nnika ne kakusindikira. That's mean a picture come to reality. Sho! N'olyoka ogiraba ng'eri mu simu etudde ya student, n'ogigaziya n'oyasama, n'olyoka ovuga emmotoka ng'olinga anona ndaga muntu. Okiwulira? Ofiisa akuyimiriza, olagawa? Nina omulwadde. Kumbe omulwadde ali eno, ogenda kukalakata. Naye maama w'abaana aweereza message ng'oli ku mulimu, ogenda ogikebera, okomawo n'empeke z'enfaana kibiri gaafuuwafuuwa. Okulaninga kumulya, aweereza sigi message za nfaana. Nugabanna student tosobola kumulya nga mwesanyusa. Kakola chairman we NRM, student akuyita erinnya nogenda ogamba, "Oh my God," eh? Akuyimba ataddi, "Oh my God, push, come on, Schwarzenegger." Oh, kumbe gwe kaboggoza. Okiwulira? Naye akuwa linnya lya firimu. Naye maama w'abaana oba omusabulo nasooka owummulemu ebbanga lyonkalakasa erimala, nina ebirowoozo byange, bulijjo nkunoonya, njatwogere. Nga nedda, tugende masooka otuule wali, nze wanfumita dda, tuula wali. Abaama babaana bekyanga nale bakunyonyola, wakimanyi nti maama agwa ensimbu. Kano kalakata omwana omuto, tewali kyakukola kubuulira amazima. Katusabule obwo, tewali kyakukola. Ate nentuula ngenda gipanga next week, mbabuulira amazima, tugenda kyusa entuula kubanga twaleeta kamera zikwata vidiyo. Tugenda kupangusa ku beauty y'amawanga, tubapange. Twagala vidiyo eno egende ku page ya Blue Note nga face ennungi zeziri ku screen, abazungu bagambe, "Oh, Africans are beautiful." Kumbe waliyo zi alien emabega. Tugenda bapanga era next week. Abanyarwanda wano mu maaso bekungalo ez'amaanyi, abanyakole buli bakubiri. Okiwulira? Abokusatu bandibadde batoolo, naye bwongo bwa katyoni mugenda kweyongeramu wali. Kakati bwegenda okuteeka mu kyokusatu, genda babbira bubyuzo kubanga nabawasa bandibadde mabega. Abasoga namba 4, mbabbira bibuuzo, naye nga bandibadde eri, naye babeere awo bannazaala bange. Okiwulira? Kati abaganda bakabbira emabega, balikodinge nga mubbeeyo masimu. Teri omuganda ne kamera agibba emukwata. Kasiya buloolo, tugenda bapanga kubanga bamba buli omukazi omulungi wanjawulo nnyo. Era chairman NRM, that's why nene emboko y'omunyarwanda, kubanga okimanyi omukazi omulungi omulaba omuwasa bwoti, ofuna ne deal za ssente. Okiwulira? Oba otambulako kyoli mu jam, eh? Ogenda kulaba olumu ambassador wa kampuni emu zino ez'amata, ice cream, okiwulira, ezikola yogurt, ne zimulaba ne banoonya enamba ne bakubira, "Hello, chairman NRM, this is director Jessa Uganda." Obadde ogamba kitaata, "Twagala mukyala wajja akola akalango ka yogurt," kubanga mbooko face ejja kunyuma ngaesimayiringa. Weraba leema alanga mata. Okiwulira? Naye lati wasa omukazi omubi, bano be bakubira, "Hello, ffe ba Uganda kombucha, twagala mukazi wajja alaga eddagala ly'ekigalamba," kuba atunulanga asindika omwana nyoko. Omuntu omubi anyiiza, eh? Ne bwoba owasizza nga muzire mu kika kyammwe, wetegera mukazi nti mulungi oba mubi. Taata abazaala kayinza okuba nga banza oluusi nga kose muganda wange ono abadde wano. Kati taata abayite ewaka mukole emirimu gy'ekika, waliyo okumanyagana. Naye taata bwe muddayo mwenna mubeera baana bakazi bammwe, nammwe abaana abawasa, taata yaba ayogera ku olwo muli mu kumanyagana. Naye taata agaba emirimu okusinziira ku bulungi bw'omukazi bw'afaanana. Mutuuka eyo olusikose muganda wange, taata n'ayimirira n'atandika, "Ah, bano be bagenda okukola emirimu gino wammanga." Kati nze Majjaki, mukyala wange mulungi. Taata n'ayimirira, "Mukyala Maliyaki, ogenda kusalasala, ogenda kusalasala fruits, nanansi, watermelon, ebinaaliibwa omugenyi omukulu. Mukyala Kose, ogenda kwoza byenda n'okugjawo kalimbwe emmotoka bwe zinapaakinga," kubanga yentunula. Okiwulira? Obulungi bwe bukuyambye. Omukazi omulungi akusa ku musirikale, poliisi ebayimiriza, ofisa nayimiriza, "Alo, put down the vehicle, you are running, you cause an accident, put it there." Mulugwala kati ajja bwati, tannakulaba omusajja otidde okutame ku steering bwoti, kumbe akakazi kalungi wane kakyuka, "Hello, officer." We are heading to Munyonyo. Oh my God, officer, we are sorry. Officer olulaba sima, oh, what's wrong with you? Tell your man drive safely, you can go. Mboko, funa omulu omulu gwala. I don't put it there. The vehicle. Officer agenda okujja omusajja okutana omukazi ajoga, eh, put it there. Put it. Omukazi alinga ndagamuntu ya full figure. Mubeera siriyasi kubuulira amazima eh, era kyamaanyi okuddamu okusanga n'omukazi atunula nga akalango ojja kundaba eyo mbooko hallo hi oh my god eh. Ate mukwana abakazi okusinza ku levo yammwe bw'oba oli mwavu abakola gino emirimu osolooza biyigo okanika ssaawa otunda sikulaapu okiwulira obajja keesi tokwana mwana wa yunivasite abaana b'emunyonyo ogenda muleeta wano omwana omubuuze bebi oyagala ki Bampe ekyenyanja bayite waitress kya meka 50,000 ne bakireeta. Omwana w'emunyonyi alyamu maaso ago I like eyes nanuuna amaaso n'omugamba atenuula nkoe ne balyoka bakizayo ng'okiraba kigenda kiramba n'okitunuulira naye nga kiggwerayo n'ogamba nkoze ntya n'akubuuza baby you want it ah nekigenda oyombera mu kiyigo malaya nzita malaya nzita malaya nzita naye nga mwe mulina ensobi kwana levo yo kubulira amazima eh? Mulimu abasajja mulina okwana okusinza ku standard yo kwana levo yo lwaki okwana omukazi anakanula amaaso yombera mu kiyigo newekamireyo mu ddoyi ku luno bwenzirayo nina omunuuna emimwa nina okusibalo tonakwata yadde kisi neki kenzirayo nina omunuuna emimwa nolyoka okomawo yakwesooka nga onyabbe azobizinga n'obivaako ntumira abakyala abalina empisa notuka ogenda okwagala okukuba omuka nosibula omulenzi wo ngaoli mukazi mutendeke nogamba bawo darling kagendeko ku shotco nogenda bulungi mu kiyigo nokuba omukka gwo leka nakasimawo akanya nokamalayo nokomawo olina empisa oli Emirimu giri mu nsi ne mulimu kiguno baddaye guno nno omulimu mwensuubira kalina ebintu bya mukama bizibu Chairman yakunywogera sente omukazi nga wampisa nakase naye waliwo omuswaswangule gwokwana mubeerawo nga mulya waba waseka nga kuta agusirika ne baddamu ne baseka guliyebulako buliyebuzi gwe baseka ennyo ate kugamba mutuuka ewaka eno okimanyi enyindo yo tekola mufuuye mu comedy. Guno omulimu gw'okwasama babita Mariati kabaka w'okwasama era nze omu ku basajja abasinza okufuna mu butasoma nebaza bazadde bange obutaba na buvunaanyizibwa ekyo kyo sirikyerabira era mbayozaayoza mbeebaza obutafaayo ne balaba eky'omu maaso ddala batuukiza olugero lw'Abaganda nti obukadde magezi baalaba kyendiba ne babako we bankomya. Sente zandibadde zifa busa. Abasomesa muli mulwe mutubbira sente mutudde n'osomesa omuntu ebintu ne mutamuyamba ng'akuze. Beera siriyaasi tozanyira mu kibiina mwe bakulembeze ab'enkya tufugewa. Sikulembera nga yadde akatale bukyanga nzaalibwa. Taata tweyanzizza. Mukama akuwe omukisa. Eh, tofaayo zikola. Gulamu obupiira n'otaddukana. Webale. Wakoma gwomanyi omulimu gwe. Nze omulabirawo ng'ayimba piraawo. Piraawo ayokya, piraawo ayokya. Aye bapirawo bagenda bajja saawa 7 oba webaze mugamba kitondo pirawo ayokya pirawo ayokya bonoona amanda eva aba ayokya naye nga ffe twabaleetedde cusi omukatuliki enansana wambizi omusiraamu ojja kuba ova eri pirawo ayokya pirawo ayokya gwe cusi embizi enjokye embizi enjokye olabe ebbato mu luguudo embizi enjokye embizi enjokye kati besanga mu kakuubo olaba ttagali jamu Owa pirawo yasooka pirawo ayokya pirawo ayokya embizi enjokye embizi enjokye pirawo ayokya pirawo ayokya kati mukwenyeenya okutukugwa mu pirawo wa pirawo akyusa pirawo afudde pirawo afudde kocusi pirawo embizi pirawo. Njagala nve wano wiiki ejja mukeere ngenda kujja kwasama mbadde nagenda kwegatta tunuyeta abantu babirinnyira ennyonyi osanga oyo chairman gwe omwana yamujja South Africa amusabula dde nga just ataddemu air ticket ne visa kyokka ekigenda okunyiza ku chairman dakiika eh, eh, eh. Chairman omwana amugambe wampakidde kummalira biseera. Kale chairman mugwekaza chama no problem milioni nnya genda nazo. Bano abakakoloma oligira kati sente zakuwa no problem you can take that money. Eh, Tubala abasajja abakazi nabawadde amagezi omusajja ne bwaba munafu kano akakodyo kengenda okubawa kemulina okukozesa webale mami Mukama akuwe omukisa ofune omusajja alina future otandike okulinyisa sente ove mu bbiri oyingire omutwalo naye nga weebale ne zino zikola webale nyo webalire ddala wejjozeewo nansambu webale mukwano zijja kukola osonda kamukamu gwe muganda webale bebi abebbiri bali wano Kale wewunye bano bali babiri ono ali omu chairman tokola ebintu tebyenkanankana waki ani aliko empewo oyo webali mukwano webali nyo ebali eddala bwemba mpezeza emitwalo 10 mba nkita buti gumu ebiri esatu ena etaano mukaaga musanvu munaana mwenda 10 nkyayagala kiwedde 11 kyetaagayo omwenda anti ziba tezibalansinga oli muwalabu wano mizaani ebanfu eneebakufirikoota kitegeeza kusaanako omwenda af af Zino sizibala zaba mufuna mpola kaziveewo ziyingire mu ndyanga. Ah, ebulayo emitwalo 90 mujja gireeta musaaga muli batinire mwekolemu omulimu mule nti no zikola ki ziggwayo. Abakyala mbatumidde ngoyambadde oli smart naye nga akaviiri sikako kakulebera buli woseka ne kayiika ku liiso nogamba maama omutwe gwamina gwagejja bulala n'okatereeza. Bwatokola amazima lyaki nsaba pulezidenti era akubulira amazima chairman pulezidenti otera omulaba tusa obubaka omugabe buvudde wa maliyaki nze kenyini nze njogera mugabe maliyaki yagambye nga bwe lockdown bwebaddewo okumala omwezi omwaka mulamba n'emyezi atuyambe kakaba kendi wano eri abakyala abafa bagamba banegaayo oyo alabika wanjawulo mulaavu alabika wamaanyi waliwo abanegomba abafa sirina mulamwa Nange bwe nneeyagula amaanyi ganzigwamu. Kati njagala pulezidenti omuganda atuweeyo wiiki egi nga yakubeera bwereere. Tewali ngoye wiiki nnamba atuwe oda ku ttivi ayogere agambe okusanga n'engoye kitalya obwenzi bugenda kukendeera. Kati ndi wano wafa naye nja kwasama nga ndi bukunyebageya gaya yasama naye otusigo gwe neetooloola. Tewali ngoye engoye baziweze okiwulira bakyayasama wete maneja wawano nayingira abakozi ne bageya gala obusigo bwa maneja nayitawo maneja aba yakagenda chairman nojja nrm ne bageya maama bulijjo chairman tamwa oyitewo. Embeera zigenda kuvaawo ova noyingira owino okiwulira otuuka mu owino osanga kusaasira ali bwereere president advisor bina ligenda likunkumuka liti mu paaka liriko ebituli bina kwebale bebbi ani akutuma Ani akutuma mukwano? Teri otoola ku njawulo yo. Webale. Alina olulinzi lwe lutoolo lwe lumuwa. Mwongere 2000 ayasama nnyo. Tobakana. Oye ababa mpangidde tuwaba tabbu. Wama mama thank you very much. Mukama akuwe omukisa. Chairman NRM ebyokunywa okoze ate ompadde n'ebyokunywa. Eh, baby chairman agambye baleete ecupa bbiri awo muzinywa oba nsinikire muli ebinnyo muzinywa zinone zinone zizino wano chairman yasazeewo ngambye oli zinona ozunga na kati yabasudde zireke omutwe gumulinga ebbina ddayo eyo ebbina limulinga. Alinga akatondo ka seminti. Omanyi nammwe mwayononeka n'okuzunga n'omwenge. Kyova olaba abo tebaliika. Omutuusa neyeyambula n'azunga luumu. Kati ogenda omulyako oyo gwolaba yebasa olaba amwenya omanyi awoomerwa kumba jjukira yamuwadde ettiimu. Yasiya buloolo wama jangu onona ebyokunywa mugagga woona ali mukunkolako. Eh, bambi mukyala komawo gwe kyakula tokwata ku mwenge ogwo. Ega akataayi gasiya buloolo. Akataayi kaba fino service dayo eri. Abaziika baba simaati babanga oyo kyokka taata neyanzizza eh, kyebiri eh. Obadde ttaano sikuwaanira obusa kangattire eyo simanyi naye nga weebale hmm. eh, lindako eh, tofukamira mukwano lindako topapa bintu byaffe kiki hmm? Bakulaba n'akasumuluzo weesasulira enju. Ye room ye era gaya muli amuwoni nga tonnemerako osiga osasula wano. Baby, how are you? I'm fine, thank you, sir. Oh my God, what's your name? My name is Tonela Nankunda. Eh? Tonela Nankunda. Tomela Nankunda. Tonela, T-R. Hey, Tronela Nankunda. From where? From Shema district. Shema. Eh, Kisolo Kabale Mbalala. Shema district. Ye wandi siri mu kiga, ye wokwata wa. Shema ziri kiri kiri London. Bushenya Road. Bushenya Road. Eh, Bushenya Road. Okaluga okaluga okwo. Eh, n'ekiyo shaniwe. Eh, nanye ndiyo. Nakulaba nashemerwa kumanya okumugamba ki. Konka nyenda bintu byawe wafuna byakunywa nyenda ompa ebihimba. Omushaija n'omwavu talina kantu. Omushaija arega emboko yabusha konka kale kati omushaija najya okunywako. Eh, agenda kunywa. Muje kati muje mukamwetere. Eh, ani manya ennaku yo. Leka ne ani akwateko. Eh, eh, ani ijaha ijaha. Eh, eh, hani chairman yagamba banze owulira amawulire amandi banze take hands, take hands, take hands. Chairman obadde ogamba ki? Konka kumanyoko wabareba webale munonga wareta ziko kali amazi ganye konka nenshi niwe banze ompe emitwaro ebiri ani banze ompe emitwaro ebiri ani toine sente okore amaso ga busha oh, banze oize aha baja kukuha ecupa kumi eyimirira aha ira aha ruga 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 nko wange ruga nko wange okay okay Eh, bambi chairman wamukunda nakureeba ozira sente. Eh, how are you? What is your name? Eh, Brian awera ogenda mumuli owera. So ne muruga aha ne muze omuka noza okusabura ebintu obwire bwona nozwara akapiira otakenda oba oteera busa. Kale muzeeyi abajja kuleta pia zammwe muze kuri muze kuri muze aliya muze aliya mwe muze kuriya mwanyampa muze muze kuriya mwatera emizi. Chairman webale webale omutima omugabi biyaba omusajja siva wano nga talinajja bwatuuka nga ndyoka ŋŋenda temumuyisira lyalina yita wano ensi nekakasa nti akoze eki cupa kumi ziriwa nansambu jangu wano yanguwa ani azireeta chairman asa jangu sooka ojje simayire kulinga yabugembe nga yita ku basirikale jangu wano teeka wano teeka wano Kyagulanyi. Eh, tomulaba Sylvester sigamba president ngamba Sylvester galubindi z'abatalaba abafere abasipiri amulabisa nga adduka kafyu olaba olaba nentambula ninga alabye abayoola mulaba omuyaala naye gwe tonyumirwa kukuleetera laba bwakuyanguye ecupa kumi ziweddeyo balamu taata. Emu, bbiri, ssatu, nnya, ttaano, mukaaga, musanvu, munaana, mwenda, kkumi. Chairman taata webale omutima omugabi ssebo wejjozeewo bane chairman tumuwe ku bugalo obw'amaanyi bambi okuddiza kuba mwoyo. Eh, maama webale funa musajja alina future. Kati mbadde njagala omugambe maliyaki anyongera etaano oba gumu kandabe ova bweru eh, nga tebannazinona kuba nze nzitunda anyongera emmeka sente ate bantamire banzibe zenfunye sina kyenjagaza byawo waliwo abakiga abamaalo toka olinde kutuula awo genda kuyita kireeta ekimuleka tawulo ya sawuna soka okakkane anyongera emmeka 20,000 10,000 10,000 50,000 kyoyogera kyakola si bwe kiri kyamaanyi akkiriza agambye kyosalawo kati kiri eriko okuba ngaonjagaliza kitwale ndi mwana wo nabula onguddeko onyamba oba ontuka butuzi salawo awulire anyongere mmeka n'abantu webali eh, anyongere mmeka Eh? Sooka olindeko maama eyaliwo aba talina mulamwa kakkana saawa yabagaga ebitundu byekyama byakusala anyongere mmeka talina budde agambye nyongere 10,000. Oh my God, oh yeah, eyatero twaterera kati nowomunyoze tebandya toka gwe bali oyayaana nze ndi mukuyoola ojja kuddaawo tangaale ngaabuze mponga wankwatako owulire kona kuzika owulire obuwoomi ate oba gwawoma waafa era bawoma wakola ki waafa nze ataliko talina kwogera dde ekigambo oba onaaliiwo otandisa okwebuuza oba yafa waya gayi nga mwebafu wangi mbuze nnyo eh, kati eh, mbuze nnyo mbadde wendi mbadde South Africa kwataawo kwataawo naawa kwataawo mbuze ku bawagizi bange hallo mugyebale. Oh my God, oh my eh. Chairman gyebale, oh my God, bannange abali ku kyayi gyebale naddawa mbaddewo naye just nagenda kuntayirira naye tayiri ebadde egaanye banna omubyeyi oba yantemesa ki mbonyebonye mbanga yambala empale nekamyansa nenzirawo nenesiba akaleesu bana akamala akesiba akaleesu maama wabaana nakutamu simuula ate nempondinga abadde wakazaini watika naki enzize kati saawa yakwasama tewali kirala bampita poteboga musajja alina ffe ketwalika ku buko MC Maria Kimba womuki womumerika wamuki ebagambya noma oba nyima era labu nfuna waliwo tabbu abaganda mubyogeza nabujja kuba yantwala mulaba kati bwogera nabujja musaba mwaliwo nemugamba ogaaya agenda kunyamba ki talina mulamwa kati mulaba future mweri omusoga yannunga dda sikyalinzira ntuka muloogi sisubalala naye oludde ewaka shu baba wakomawo kankabula ebintu byo eh? Mwagala talina wanyumira ndi musajja buvunanyizibwa maliya ekisooka nayanjula nina certificate enzikiriza omukalakata buli wenjagalira eri wali mu ddiiro era kasita musabula n'akuwa nga baba nkooye nga mugamba soma wali ogwo si mukono gwa kitaawo nti eh, baba gwa taata gaziya oli atusiza enkaaba taata wantunda kati golowooza okwanjula kulimu ki otuuza bano ne mukola miitingi ne mwekuŋŋaanya ne musimba layini maama mukama akupeera omukisa ogw'amaanyi omutima omugabi ogwo gw'olina gukubeereko mu linnya erya Yesu omutwalo gumpadde nga naakasa masekendi emu gukuviiremu ebibala alo ekyo ofunemu 10,000 mu linnya erya Yesu weebale nnyo weebalire ddala mukole nga ye naye muntu nga mmwe tandaba ku TV ali musenajja mukaluna maaso nga abanoonya ndagamuntu. What's wrong with you? Mukole nga munnammwe ebintu byakuyambagana okiwulira ebintu byakuyambagana n'omulala wunaze ono ka kamera bano bali bubi oli kameramani atafa atannafa liiso eva babanga bambega noza n'ebitundu byekyama mbanga ababikuba sooka n'okitunuulira oti n'okibega tewakana kubuulira amazima naye nga nsanyuse okubalaba nze kabaka wokwasama taata tuyanziza chairman NRM. 10,000, 20,000, 30,000, 40, 50, 6.